Oluvannyuma lw'okugobwa kwa Ziwa, kati enteekateeka z'okutandika Namuddira Mbigere ziggyiddwako engalo. Okusinziira ku nsonda ennekusifu okuva mu kibuga Arusha ekya Tanzania, kitegeerekese nti akabondo ka NRM kabukeereza nkokola okubaganya ebirowoozo kwani gwe baneerondamu okuvuganya ku kifo kino. Ng'oggyeko NRM n'ebibiina ebirala okuli DP, UPC nabyo birinayo ababaka. Kyokka ate ye omubaka Mukasambidde ategeezezza nti wadde waliwo okuteesa okugenda mu maaso, tewali kyamaanyi kyatuukiddwako. Bwabuuziddwa oba nga waliwo omuntu yenna ajjayo ffoomu okuvuganya ku kifo kino, Mbidde bw'ati bw'atwanukudde. Okusinziira ku kyakusa ya Uganda tezina bakukkiriza omuntu yenna kujjayo mpapula, era omuntu yenna anaaba aziggyeyo ate kukuba ng'atambulidde mu yintofisi ze. Ebyo nga bikyali awo, Sipiika wa Paalamenti ya Uganda Rebecca Kadaga alaze obwennyamivu ku bintu nga bwe bigenda mu maaso mu Paalamenti ya East Africa. Ekintu kizibu si kirungi ku saidi ya Uganda kubanga lwali lwaffe okubeera mu ntebe, n'ekirala mu mateeka gaffe agafuga East African Legislative Assembly omulimu gwaffe kubalonda naye tetulina buyinza bubajjayo. Kinajjukirwa nti olunaku lw'eggulo ababaka 36 kwabo abatuula mu lukiiko luno bayisizza ekiteeso ekigoba Ziwa, era ng'anaakola ng'omukubiriza w'olukiiko mu kiseera kino Chris Opoka kwe kuwa ababaka ba Uganda essaawa 8 nga beeronzeemu omuntu anadda mu bigere bya Ziwa. Kino kikyali kisanja kya Uganda nga n'olwekyamawanga amalala tegasobola kuvaamu sipiika. Julius Ssenkandwa, NTV.